Tira kusabula. Si kusabula. Kati ngachi chukutambuzo kugenda. Abakazi mukusu. Omukazi akusobera bannange. Bannange. Omukazi agenda nayumba. Nalekanira waguru. Nobiranga stress zikuyingidde mu kawompo. Stress nga zikuyingidde mu kyenyi. Stress zikutambudde zikugeze. Zikuyingira mu bwongo zikuyita mu matu. Bannange. Omusajja tayogere ku. Stress zangu zengamba gwa zeta deko kantu katono nnyo sisange kujja kubera bana enzikiriza je aje anani aje oluna rutu wode aje mukama katono aje bachala banange fena tuchimanye nti tuyino obuyinza n'obuvunanyizibwa mu makaga abannaffe Naye olowooza kyanditagisizza w'oba oleese ensonga yo. Omwami wo n'agigaana kati nga we mukirabye, gwe okutaamuuka era okwefuula okuba nti gwe ky'osalawo kye kirina okukolebwa mu maka gammwe. Nze mbadde ngamba nti oluusi eba nsobi era ekintu ekyo twankyusizzaamu. Kuba all in all omwami wo ayinza obbaaganya ensonga emu ng'alina ensonga lwaki agigaanye. Ate ng'ensonga eyo gwe togiraba. Kuba ebiseera ebisinga abakyala amazima gali nti tulowooleza kumpi tulowooza ku ekyo kye tulabira awo maaso awo tetulowooza kintu kiddako. Naye ng'ebiseera ebisinga kiba kirungi n'owuliriza omwami wo ne mukwatagana n'olemwa kuyomba n'olemwa kolaki kuba abaami bano balabira wala oluusi ye aba alina kyalabye nga kiyinza oleeta obuzibu naye nga gwe tokirabye kati kye nsaba ba mikwano mukakkane nga muwuliriza abaami bammwe. Nga we yasalawo n'akussa maka, bambi muwe kitiibwa. Ya okwongerezaako awo nange ngamba nti basajja bannange ebiseera ebisinga waliwo abasajja wali abasajja abamunze bemmanyi nga yegamba ye nannyini buyinza ye alpha era ye omega wegamba kyasalawo kyekisembayo omukyala talina kyayogera wadde newankwadde nga kigenda kukola sense. So waliyo n'abasajja ekikabo ekityo nti toyina kyo omukisa gwa mukazi wo kubeera nga asalawo mu maka kubanga wamuwasa n'omuteeka wa mu makaago. So mbadde ndowooza nti omukyala abeera part of you era kyasalawo ebiseera ebisinga wakyabeera atesezza akigatta kinene nnyo ku famire yammwe. So newankubadde ateera ebiseera ebisinga waliwo omusajja byagaana ateera omukyala n'akaayana ngera bwe mulaye mukyala wange Nikki bw'asazeewo okubeera ng'akola ki ngaakola waliwo abantu abateewuliriza kugamba nga conflicts zibeerawo mu maka buli kiseera. So tukola skits zino olw'ensonga nti twagala tubalage ebiseera ebisinga ebintu ebikyankalanya abantu mu maka ng'oluusi olaba na katono nnyo bwe kati nene kaba kyankalanya okumala omwezi nga mulamba kati incident ngeni ebaddewo eyinza okuba kyankalanya wiiki nga nnamba nga temukyakwata na kamuntamu nga wokalowoolezaako omukyala abeera ali stressed nga n'omwami abeera ali stressed kwegamba nga mutuukiyo ne mwekubba emigongo kigenda okuggwawo nga okwegamba amaka mulina galina kyegoonoonese. So skiti ne tugenda gyongerako omukyala asazeewo n'agamba nti sister we alina okukola ki alina okujja. So tugenda kugyongerako tulabe wa gye binaggwera sister bw'anajja biki ebigenda okukola ki ebigenda okugenda mu maaso mu maka gano. So tukusaba subscribing ku channel eno obeere nga ojja kugenda mu maaso n'okubeera nga olaba ebyakabi beera bulungi. Sinema bamutwala katatoli amaganja Aisha Aisha what shall we do Aisha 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 mzezi wada Aisha Yagala kushalia tayagala kusita mahabebe Yagala kushalia tayagala kukuna mahabebe Sunu wange salasini Ya nara ono tanu kalakini Yagala kukamela Nazifu kukamela